obudde buno naye nzinze osanga mutwe gwe tegukyakola kusinziira accident gye yakola ki gye yafuna kyenva ngambye basooke bamunoonyerezeko ku mutwe gwe oyinza osanga either ayina ebiragalalagala byakola ki byakozesa nga bimujje mu mbeera naye kisoboka ensonga kubanga esaala weeri tusobola omusabira naye ate n'ekirala rehabilitation centers weeziri ez'abanyu b'enjaga basobola omukwasaganya ne balaba enjaga emuvaamu kubanga omuntu yenna bw'aba alaluse amala googera ne bw'omugamba oyogera kino ayinza kyegaana kubanga obudde obwo aba takola ki takitegeera nakyo kyonna ne Hassan alina omwetondera kubanga Hassan tasobola keera n'akola omutango n'alwanagana n'akwata misaayi n'akola buli kimu n'ateekamu n'obusente bwe n'abavuga motoka yonna ne bagijjuza omusaayi ate oluvannyuma n'ojja n'omuwayiriza nti ababbyeko ssente ate ng'okimanyi nti balabirira bangi ng'ogyeko ku beetondera olowooza teyeetaaga bwetaazi Katonda abantu beetaaga Katonda era abantu nze abayimbi abasinga abantegeerako ti Kusiima Irene ndiko amafuta gasabira abayimbi bannange abanoonya banfuna era ne tusaba nze najja music industry mbateekemu ekitangaala mutegeere Katonda mukirize nti Katonda waali kubanga fa twesiga Katonda tetukozesa biragalalagala tetukozesa bintu byonna ebya sitaani naye ate Katonda atusitula kati obudde buno bw'olaba oluyimba tali kuleka Katonda luyimusizza kintu kimu kusaba kusiga nsigo mu kyaki kuwaayo ekimu kyekumi kuwa bakulu baffe ekitiibwa kusoma Bayibuli n'otegeera ennono za Katonda otambula otya mu Katonda tuli bayimbi naye byemyenge tewabyesonyiwa wakirowoozezzaako ogenda omusabirako lwaki nedda gunde oyo omwana nange mwagala nnyo ng'omuntu kusinziira akayimba ke yayimba nayeewuunya olusuku lwa sementi lwe lwamuwanika olusuku lwa sementi aweva maki yaluyimba kubanga alina ati gwe yateeka kati nganze bw'oleeta omuzungu n'omuteeka mu vidiyo yo ate nga nange ndi wano mu bazungu kwegamba kinyanguyira kale mba ndaba kintu kinyanguyira to be impressed badde tulinawo Pastor Bugembe oyagala kutwala kifo kye Pastor Bugembe eri kimu kisoboka fe obudde buno bwe tuyimba music pastor ajja n'akwata Bayibuli na preachinga naye nze ndeeta music era message yange nekola ki netuuka naye nze kyenebaliza Mukama tiyampa amafuta g'obunnabbi ate Mukama kyemwebaliza nti bwensaba teri kye nali nsabiddeko Katonda n'atakola ki n'atanukula bangi bensabidde nange kennyini neesabira nzize mbawo obujulizi nali ndwadde kiddine nenesabira sagenda mbasumba naye kwata nenesabira nga bagala operation naye sasobola genda ku operation Katonda yamponyeza bwerere nga sitadde mu na 10 nga tukuta bafani boyenza bawa kigambo kya Kasembo yakale kati nga bafani bangenze kyensaba mu mbeera eno gye tulimu abantu mwenyike musaayi gwa Yesu musabe muleme kumala gatambula muleme kunywa omwenge nga muvuga mamotoka nga mutamidde ate n'ekirala support gospel artists kubanga singa mtu supportinga buli o supportinga ba gospel artists bayina enjiri eya Katonda ka najjawo ebyo ebikoze eki ebiganyo obwo bibadde bisibye bangi bayikedde raising star bwe bayitawo no tusobola okwekolamu omulimu kubanga Katonda yatuwa amafuta g'okuyimba neera akyatusobozesa otugatako ebinene so mbadde nkusaba gwe omuyimbi ayimba gospel music jangu ofune platform oyimbe jangu otuyimbire tukutegeere nti n'omulundi omulala nti naawe tusobola okutegeka kubanga nze kati kyenjagala okutandika okutegeka abayimbi mu bifo ebyenjawulo nga bwe nabagamba nagula music system weeri buli ekyetaagisa weekiri ba DJ mbalina ba presenters b'ama TV zonna buli kimu twekolemu omulimu tugutambuza tusobole okugenda omaaso mbeerayo ebyaddala naye lwakuba nti ewiiki eno waliwo obuvunaanyizibwa bwe bankwasa ate nga buli wala mu kyalo waliwo omukolo gwe bankwasa ogw'embaga engeri gyenyambaza abagole kati nina ogenda obudde nga bukyali kubanga emperekezo zaabo tezinaba nakwepimamu byambalo so ndi mu kupreparinga to travel naye nze kyenkoze abasigadde mbakubiriza bagende kubanga buli bwolaba nti buli bwokungana n'abayimbi banno ne weetabagano tebifaanana bwe biti bireeta bondi enkolagana ekyo kimu n'ekirala abantu muyiga okumanyagana ne mwepushinga abantu ne munyambagana kati nga bwe mulaba wuma yavaayo mu kusapootinga okufa kuno kw'abaana bafiira mu accident baavaayo because olw'obumu obwo kati buli bwe baba babayise temubamalamu maanyi
mugende ekyo kyembadde mbasaba kati abamu abadde balowooza nti Kusiima tanabatugamba tanabakola ki mbagambye mukole ki mugende ate namwe abategeka banawuma kino kabeere oba kuwabulamu bwe muba mwakiriza nti mugenda tukulembera ne mwewa ebifo musobole okutwala music industry ne maaso kati muleke kutunulira ba opponents bammwe ne mubalaba obubi. This is the time ate mwandibadde mutuyita ne kadi zisinga zatutuuseeko dda ze mugabira abalala Kingisa singa naye asindikira kadi mugimuwadde Kusiima Irene nange kadi njirabe naye tosobola kuteeka ekintu abalala n'obawa kadi abalala n'otakola ki n'otabawa ate nga kituufu mwetaaga bumu era nammwe mweddeko tukwatire wamu tukolere wamu. So eyo ye message gye nsobola obbagamba kubanga mwe mwanditutunulamu ebituli n'amazima ddala twagaliza music industry ogenda maaso bwe ino ekintu ekigattako bayimbi tusanyuka nange bwe mba nina kyenkola ekigattako abayimbi temuwulira bubi mujje nange munye empowering mumpa amaanyi ago kyobola banagezezaako nengamba kansheyaringeko ka message kamwe mu gurupu abayimbi basobole okola ki okujja mu kusapotinga kibiina kyekimu